instruct the commanders to get ready to get ready for orders which are going to be implemented later. That Mr. President kano kawulire bulungi nnyo. Didigi mbu yenga ye n'otuswiriritwe mu mbeera eno gy'alimu nga sinakaza sinagenda kwako. Didigi n'otuswiriritwe ne mu mbeera mwali eno. Mu mbeera eno mwali. Oyo dere drinking gin oba genetically modified gin mu mbeera mwali ngenda kugamba ekyokuna kansoke kakuddire mu mbeera mwali eno. Wolabira omuntu nga gumukotte ebigere kasula nga alumye mu matu n'otusuli nga tuzze bwe tuti ng'omanya nti awo aliwo ku mpaka naye ng'agamba sandi badde wano essaazi na alumye omumwa bwali naye ng'otusuli tulinga twansumaki kuba ensonzi otusuli tuno tuli wano nga omuntu walumirwa omumwa ng'otusuli tuno tuzze waggulu bwe tuti nga n'amaaso agasibe kitegeeza baamuleeta buleesi naye nga tateekeddwa kubeera awo. Kanka mwetegereze nnyo njagala mwetegereze wano omumwa guno eno face wasigadde mbi njala mwetegereze wano tuno otusuliri twensomaki tuno twensonzi tuno otusuli tuno twahitira njala muteeko nnyo focus. Mazo take our focus kati mutegedde oyedere drinking general ohos Kanyarugaba kati mukana akomukaaga kikyayagala. Mr. President kansoke nkusabe ne wavaayo jeno yenna oba jeno oba kopolo oba kano oba mu UPDF Franks najja n'akola ataaka ku national platform oba nayo n'akola comment ediminga oba edisinga ngekudisinga oba edisinga enkyukakyuka mutulekere ffe tomuddamu lwaki waliwo akatego kaakano kankidde Mr. President waba wamujasi yenna najja n'akola statement ng'ekulumba oba edisinga struggle oba ekuvuma oba ekulumba ekibanda kya national platform ngenda kukusaba tomuddamu mutulekere. One ngenda kukusaba n'obuwombeefu focus yo ebere ku manifesto y'Abannayuganda. Ngenda kusaba Mr. focus yo ebere ku main manifesto yo yogenda okukolya Abannayuganda. Entalo zonna ezisigadde zitulekere kazibeza didigi kazibeza ani kazibeza ba politician bonna ffe zitulekere awo twakujja twakuteeka ngulu bwe tuti kati ezo entalo zitulekere. Kati didigi alina akanyeebwa ke yataddeyo nga bali mu lukuŋŋaana lwabwe yagambye nti alinda Kyagulanyi Ssentamu akole ensobi yonna alumbe omu ku b'amagye abanene mu gavumenti anaaba avuddeyo n'akola statement erumba ekibiina kyo berumba Kyagulanyi kennyini obanga eri against okukyusa obuyinza mu mirembe oba okutiisatiisa Bannayuganda wagenda okulagira bajje bakukwate with immediate effect era n'abalamuzi balabagidde ekyokukola era bajja ku transferinga bakutwale mpaka oba nabakwagadde era nga tebagenda kuta
obokuta mpaka nga campaign za 2026 ziwedde. Jukira nti abalamuzi bonna bajjaji abalondibwa right now bonna nkugambye baselectingwa Kiriwa Kiwanuka ne Karugire ne Edric Rwabwogo. Kati Mr. President okwewala ffe entalo zitulekere ffe twasalawo katulwane entalo zo gwe fokasinga ku bizibu ebiri baba Uganda ne manifesto zino entalo zitulekere taata tukusaba. Entalo tuzirwanira bwerere tuzirwanira ku bbanja lwe tuba tulotanga lwa kulumba tugenda mulumba ezo zentalo zitulekere ne kuloni tuziwakula ntusamye entalo zitulekere gently gwe sigala ku manifesto yo ne mukuru oli Nyando Yoseferi bana basigadde bonna batulekere kubanga tuli mu kategori yaabwe kiba kiwedde ekyo kanfundikira na bino wamanga. Ntegezeddwako ntegeeze bannayuganda bonna abawangala mu kibuga Masaka oba mu bbendo lye Masaka nti abasajja abatufuukidde ekizibu oba ekyambika e Masaka mwe muli DPC we Masaka amanyikiddwa nga asiimwe. Ono e master planner ali emabega wonna okukwata ba foot soldiers n'abaana bonna b'enkyukakyuka nga yambibwako Osi w'Ennyendo saako ne Osi we Masaka. Mbategeezezza mwenda bannayuganda n'abantu abali Masaka DPC we Masaka amanyikiddwa nga asiimwe ye master planner ku biragiro bya Muhoozi n'ebya mukulu Lukaaga omukulu Mpuga Mathias saako Osi wa Nnyendo n'owa Masaka bano be bali mu bikwekweto by'okukwata ba foot soldiers bonna bebajje mu bitundu byonna biri Masaka saako n'abava e Kampala olw'ensonga nti bafuna orders okuva wa Didigi okukola ekintu ekyo. Obufunze security alert ziwedde. Kati njagala tugende we mwagalira video bulungi nnyo mugiwulize bulungi nnyo. Video obutongole tandise era ntandise bwenti. Kansoke nsemu n'omukka ngenda bagamba ekigambo kino mukiwulize bulungi nnyo. Parliament nge mujirabo olwaleero ngira kusooka kusaba comrade mwenna abakola ku social media platform ez'enjawulo ng'oli wankyukakyuka comrade yenna ng'oli wankyukakyuka please tokola video yonna ng'olumba leader of opposition Joel Ssenyonyi at the particular moment right now. Nkusaba togeza n'okola video yonna ng'olumba leader of opposition Joel Ssenyonyi right now. Nebamba parliament kati abatonotono abaliyo don't lwaki seteeserezo oyo essaawa zino bayisamu ebintu bingi nnyo naye ebimu bwe biyisibwamu nga tebyogeddwako kiyinza otwafekitinga kitya kye tuyita okusoma etteeka omulundi ogusooka mu parliament kiri crucial nnyo oba kirungi nnyo okubanga leader of opposition oba oluvuganya babeera olwaki bafuna obudde okuyita mu mateeka ago n'okumanya ebituli ebigalimu ne bategeeza eggwanga kibandi badde tebatutegeeza mu ntandikwa nkiddamu etteeka bwe lireetebwa babbiri bwereetebwa okusomera mu parliament wadde twali tusuggestinze nti Mr. Joel Ssenyonyi ne bambi ba parliament bagendayo twali tukisazeewo tebagendayo naye ate kyankizo nnyo bbo okubeerawo ku mulundi ogusooka ng'etteeka eryo lisomebwa olw'ensonga bafuna omugguukiriro oba bafuna ebyama ebiri mu tteeka eryo n'okumanya ebigendererwa byabwe batutegeeza then kati bamala obitutegeeza tubitegeera bulungi nnyo kati olunaku lwe bagenda okuyisa etteeka eryo awo tubasabira baveeyo bonna era n'abagenzeeyo ku lunaku lw'okuyisa etteeka eryo oyo gwe mba mwambalira nga nenna bugisi mufungize temwetaaga lukusa era tujja kubategedde nti oyo atuliddemu nki olukwe ne kati currently ng'etteeka lyasomeddwa
mukulu Joel Ssenyonyi ne banne abatono ababaddeyo babadde balina okubeerayo okulaga eggwanga buzibu ki na bituli ki ebiri mu tteeka lino ekyo kyo njagala mukitegere bulungi nnyo temulumba Joel Ssenyonyi temulumba ba parliament abali essaawa zino wabula olunaku lubaga nti bagenda ddiisa anaabeera yennyini mu mwambalire kubanga abaatuliddemu olukwe ekyo mukitegedde bulungi nnyo era neyakoze video nkusaba ogidiriitingeyo tovuma musajja mu mwesonyiwe kubanga tulina ebintu bingi byatujja kutegeera singa teyagenze oba singa teyabisomye oba